Akavawala kyekki oba akavamagombe kyekki? Singa oloota akavawala oba ketwandiise akavamagombe kyekki era okategeeramu ki? Akati omwami ono agambye nti aloota nnyo mu kirooto nga bamuwa akavawala oba ketwandiise akavamagombe. Akati ssebo, okuloota nga bakuwa ekikolo ky'eddagala kino kirina amakulu amakusike mu nsonga z'abajjajjaffe. Akavawala keesigamidde ddala ku jjajjaffe muzimu, era buli lw'okalaba obeerako omuzimu ogwetaaga okusumululwa oba nga gukugamba nti lwana nnyo nsobole okuva ku lukuusi nange nzivuunukire ku nnyama y'abalamu nzije neeyogerere. Kale nno buli lw'oloota nga bakuwa akavawala kano, akati ngenda kukuwa ekikolo n'eddagala naawe weeyagale. Akavawala buli lw'okaloota ogwo muzimu, si misambwa nti gye gikuwadde akavawala, si mayembe, guba muzimu. Akati omuntu aloota akavawala bakubanja bino wammanga, obanjibwa okunaaba akavawala ako jjajjaawo asobole okuvuunukira ku nviiri z'abalamu ajje yeeyogerere nga bwe yayogeranga luli nga gwe tonnabaawo, kubanga yeeyogereranga nga talimbwa. Okitegedde? Kale nno eddagala eritambula n'akavawala lye lino. Gwe wenna wenna ng'olina omuzimu nga gwagaana okuvaayo, omuzimu nga baagusiba, omuzimu nga gukulumisa omutwe, oluusi omutwe ogwo ne gukusimba mu liiso limu, kubanga emitwe gya njawulo. Waliwo omutwe oguluma nga gukuba obba, waliwo omutwe ogukuluma nga gwe bakubamu ennyondo, waliwo omutwe ogukusimba mu liiso eriiso ne lijja n'amaziga. Ogwo nno omutwe gwe gw'omuzimu, omutwe ogusimba mu liiso ogwo muzimu. Okitegedde? Omuzimu gweyayamuza omuntu, oba tukuyite kwayuuya, gweyayamuza omuntu n'abeera ng'otulo gwe tuluma. Ogwo muzimu guba gwagala kujja kweyogerera. Omuntu afuna amaziga ne gamukulukuta oluusi nga amaze kweyayamula, guba muzimu naye nga teguteredde era nga baagusuula naye nga gwagala kujja kulamula. Omuntu afuna ebintu ebiringa ebikutte ku bulago oba mu nsingo, n'owulira ebintu nga biringa ng'ebikutteko oba ng'ebigoyegoye, ogwo muzimu. Omuntu afuna olutiko ku mubiri, omubiri gwe ne gubeerako olutiko oba empewo n'ekufuuwa n'oyiwa olutiko omulundi gumu, kyokka ng'empewo eyo si y'amaanyi, wabula nga ofuna empewo mu biseera ebimu ate bano gye batawulira, n'oyiwa olutiko, ogwo muzimu. Gubeera guli bwerere nga gukubanja kugwambaza. Lwe lutiko olwo, olutiko luyiibwa omuntu atayambadde, n'olwekyo kabonero akakulaga nti jjajjaawo ayagala kumwambaza. Omuzimu, omuntu bwe yeebaka mu buliri asannyalala, kyokka amasannyalaze ago gaawukana. Tulina amasannyalaze ga jjajjaffe Kiwanuka ga njawulo n'ag'omuzimu. Omuzimu oyinza okuba weebase mu buliri n'owulira ng'osannyaladde nga okalambadde ng'omufu, ogwo gwe bayita omuzimu. Omuzimu osobola okuzuukuka mu buliri
ng'engalo zisanyaladde era nga zikwatiddeyo gye zaasanyalalidde, era n'ozizabuzza oba lugalo lumu lwewese oba engalo bbiri zeewese naye nga zaasanyaladde, ogwo muzimu. Kyokka ate amasannyalaze gaakiwanuka osobola okusanyalalako olugalo lumu, awo nno kiwanuka aba akubanja empeta ye emmyufu oba empeta egatta abasatu. Osobola okuzukka ng'omukono gwasanyaladde mu kisekeseke oba nga wakuluma, kiwanuka aba akubanja akakomo ke oba akakomo akagatta abasatu akatambulira mu langi essatu. Omuzimu gulina obubonero bungi. Osobola okuwulira ekintu ekikutudde mu kifuba, ogwo guba muzimu. Osobola okuwulira ekintu ekikufuuyirira ku kibegaabega, engeri y'akawewo, ogwo muzimu. Okitegedde? Osobola okubeerawo n'owulira mu mugongo nga mulimu ekikutuddemu olinga alina kyaweese, ogwo muzimu. Kale ng'oliko embeera eyo, funa akavawala oba akavamagombe, teekamu eddagala eriyitibwa omutulika. Omutulika nno ogwo guweebwa nnyo abaana abalwadde measles, ndoza bagufumbiramu n'enkejje. Akati funa akavawala, teekamu omutulika. Omutulika bw'ogumala oteekemu eddagala eriyitibwa musajja abanda. Musajja abanda bw'omumala oteekemu eddagala eriyitibwa akeerula. Akeerula ako kaba katonotono ng'obukoola busiiwuukirivu bweruyeru, kamera nnyo mu nsozisozi. Akeerula ako bw'omala okuteekamu akeerula, teekamu olumanyo. Bw'omala okusaamu olumanyo teekamu oluwabula. Bw'omala okussaamu oluwabula teekamu omuwanula. Omuwanula. Bw'omala okussaamu omuwanula teekamu akalagala akayitibwa sseruggulamiryango. Owulira? Sseruggulamiryango. Akati eddagala eryo bw'olifuna liyenge bulungi. Bw'omala okulisogola oba kuyenga oba kusogola, kyonna kye kiri, oliteekemu omwenge omuganda. Eddagala eryo olinaabe ng'ogenda okwebaka, olinaabe ng'obudde bukya ssaawa 12 ne mu ttuntu, gy'emirundi 3 okumala ennaku 9, nga bukya ssaawa 12, emisana mu ttuntu n'essaawa nga 4 ng'ogenda okwebaka. Eddagala eryo bw'oba ogenda oddinaaba mu nnaku 4 ezisooka, beera ng'ogaaya omulandira gw'akavawala oba akavamagombe, omuzimu gujja kuvaayo. Bwe gunaaba teguvuddeyo kujja kwogera, gujja kutandika okwogera naawe mu bubaka, kubanga Lubaale ayogera emirundi 2. Lubaale alamula ku mutwe, ate Lubaale asobola okulamula mu bubaka, era nga Lubaale alamula mu bubaka y'asinga ow'oku mutwe amaanyi. Okitegedde? Kubanga Lubaale w'oku mutwe alinako waakoma mu myaliriro gy'omunda, ate Lubaale w'obubaka yeetiteggulira ddala bingi, era n'osobola okuba nti obimanya. Kale nno ekikolo ky'eddagala ekyo bw'oba omaze okukifuna, singa omuzimu ogwo senkulu oba nankulu akukolako, akizuula nga musibe, era eddagala lyerimu lyakozesa n'afuna enkata n'agigalika ku mutwe gwo n'awummuzaako ekisubi. Ekisubi ekyo kituula ku nkata kirina okuba nga kya tteete era nga tomanyi yakisiba. Kale nno asooka kuzingulula kisubi n'alaamiriza nti akusiba si yakusumulula, akuloga si yakulogolola, naye olwaleero nsumuluddewo empingu n'emiguwa byonna ebiri mu bujjajjaabwo, emizimu gy'ekika kyo.
n'addira enkata eno n'agizingula n'aga nti akuzinga si yakuzingulula. Bonna abaazinga emikisa gyammwe n'emizimu gya bajjajjammwe baatobokera busa. Byonna mbizinguludde era byonna mbisumuludde. Kyokka ekisubi ekyo n'enkata bw'aba abikuyisaako ng'amaze okubisumulula ayina bisuula nkoto. Awo nno n'olyoka onaaba eddagala lino. Omukolo gwo nga guwedde, Senkulu oba Nankulu alina okutwala ku ttale ewantu ewali ekiteete, n'oteekawo amato g'emmwanyaana, endeku y'omwenge, n'okoola jjajjaffe eddungu asobole okuta emizimu gy'abajjajjaabo egiri ku ttale. Akati gwe yabuze ekibuzo kino eky'Akavawala, nsuubira okuba nti otegedde bulungi, okitegedde, naye obugumiikiriza buwangula bingi era byonna bw'obimanya n'obitegeera, era ky'oba olina okukola kwe kuteekamu obugumiikiriza okulabika nti otuuka ku lyengedde. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.